Munsi yonna emizannyo lyerimu kati ku makubo abavubuka mwe bayita okwegaggawaza olw'omusimbi omungi ogugirimu. Wabula amatendekero mangi naddala ag'ebyemikono gabadde geesuliddeyo gwa nnaggamba mu kutumbula ebitone by'abavubuka. Wano abakulira ettendekero ery'ebyemikono erya Mmengo Youth Center we bavudde ne bateekawo enteekateeka ey'okutumbula ebitone by'abavubuka nga batongoza kaweefube ow'okutandikawo ttiimu y'omupiira gye bagamba nti baagala bagikulaakulanye ezannye ne mu kibinja ekyababinywera wano mu ggwanga. Nawe yamala yunivasity ng'emirimu tonnagifuna osobola okujja ne tukola ki ne tukuyamba n'osoma. Era ngukivumbula ebyemizannyo bino ojja alaba olunaku olwali tucelebrating ati twateekawo n'emizannyo okubeera n'eno wansi ku masomo gaabwe era twadde n'emizannyo okuva mu koosi zaabwe era koosi yesoma abamasanyalaze ne baasize nabo balinawo ekikopo kyabwe wano era tuli mu celebrating achievements za fiizi zonna zonna. Omwana waba ali eyo ng'omanyi nga muntu alina talent ajje tujjamu wa basale asome watu agala kulya ddala ttiimu ennene nnyo egenda okukola engendo za nnyo omupiira gwa football ne netball. So tuli open nnyo twala nnyo okukola tulina kukola club era tusuubira ogituuma erinnya Mmengo FC nga tugenda ba tutambula tutambule ebere nga tutwongera okuvumbula ebitone by'abaana baffe abali eyo n'abali wano okusomera. Ano okutongoza enteekateeka eno basoose kwetaba mu mpaka ez'amatendekero ag'ebyemikono ze baawangudde era ng'olunaku olwaleero lwe banjudde ebikopo bye baawangula nga bayita mu kukola ebivvulu. Agali amatuufu gonna ne tugajjayo ag'obuto ne tumaliza ng'abantu bano tubakubye omupiira ne tubajjako ekikopo naye nga kaali kakodyo kaffe wali mu semifaino twazannya nga tetujjeyo maanyi gaffe gonna ne balowooza Bulemezi n'agamba nti aa ono mumaze naye bwe twatuuka ku faino abalenzi amaanyi ne bagasitulwa buto ne tusobola owangula omupiira lwansonga ffe tukolera wamu nga ttiimu era tuba tulwanirira baagi ebeera ku mujoozi gwaffe gye tuba tulwanirira buli omu baagi abagiwulira mu musaayi so aba asamba kufiirawo ofuba okulaba nga tubaaniriza uti ennungi. Kino ekikopo kino tukigabira koosi esinze okuzannya emizannyo football era koosi eyasinze yabadde y'abamasanyalaze the missing electricians so kino ekikopo kyo kyaffe kya ssomero naye tukizannyira mu competitions. Ekitukozesa ekyo kuzimba muzannyo gaffe nga tuviira ddala eno wansi mu koosi ezi tugenda okujja gye tujja ttiimu zaffe so tusooka na bino ebya koosi tukola school club school team tukolera omulimu guno wetu twabiwangula era tuli basanyufu nnyo. Akulira ettendekero lino agamba nti baagala gavumenti kati esseewo n'enkola enaakaka amatendekero gonna ag'ebyemikono okwenyigira mu by'emizannyo nti kubanga mangi gatuulidde ebitone by'abavubuka.